Good morning SPD anomuchala Jennifer Fulfiga mbabuuzako abatulala ku Soul TV ene Kabale of course bunyogovu nnyo embeera si ye eryawo nti wadde akasana okalaba kaaka naye embeera ya bunyogovu ekyabadde Kabale olunaku olw'eggulo Minister ow'abavubuka n'abaana Honorable Dr. Balaam Bargahala yasobodde okubanga asimbula Kampala n'ayolekera ekibuga eky'e Kabale ku lunaku olw'okujaguza olunaku olw'omwana wa Africa ne SPD kyenyinza okubulya omulabi waffe ekiri eno ekyembi kwe kuba nti mu Kigezi region Kabale district ye district ekyasinze okubeera n'abaana abafuna embuto nga tebanaba kubanga baweze emyaka oba 18 ate nga ye district ekyasinze okubaamu n'abaana abatoloka ku masomero abatasoma olw'okuba nti embeera gye babeeramu obwavu bungi omwana bw'abeera nga alina emyaka 9 kyaba alina okukola kwe kugenda kunoonya scraps n'ebirala ave ku masomero yasobodde okubanga akyalako ku remand home ey'e Kabale byenyinza okubuulira bye twasanzeeyo lwakuba nti abaana tebakirizibwa okubanga balagibwa feesi twasanzeeyo abaana 5 nga balina cases ez'amadda ng'omwana ow'emyaka 8 akugamba nti yatta omwana ow'emyaka 5 omwana ow'emyaka 13 ng'akugamba nti yatta ow'emyaka 2 then rape cases ng'osanga omwana ow'emyaka 9 ate yarapinga omwana ow'emyaka 3 zabadde cases nyingi naye nga njagala nsooke mbaweereze ku mboozi eyo oba biki Honorable Balaam bye yabadde tusobodde okubanga alambulako then nsooke mbabuulire naki ekigenda okubanga kiddako ne directive president eyamutumye asobole okubanga abulira abantu b'e Kabale katusooke tumulabe ng'alambulako ku bantu abo. Kabale ku makya ga leero z'okulaba ku kulambula ku baana baffe abaasibwa wano abato abatanaweza myaka 18 balina emisango egy'obutemu egy'obwamalaaya egy'obusi egy'okubba ebintu egy'ogezaako okutta n'emisango emirala tulina abaana 63 mu eno senta y'e Kabale naye tulina ne sente endala embalala tulina sente endala Fort Portal ne Kampala Kampiringisa n'obalala so munaanyizibwa baffe nga minisitule y'abaana nga minisita w'abaana okujja okulambula ku baana abaana kubanga bato beetaaga kuyambibwa okulaba nti bimize sitaani yabakwata abavaamu era basabye kooti ne jaji okuba waspeed trial basobole okuddayo nabo basome ng'abaana abalala so kyekituleese olunaku olwaleero so mbidde nabo ekyemisana nga bwebalaba buli balina cupa ye ya soda buli mwalidde rawundi capati ezaalagirwa n'abalala bakyalya. One of the girls, she's very cunning, good English, good everything, but she had gone to Grace Villa to poison the rest of the children. She mixed soap and poured in sauce for them to eat and die. So let us be careful with the kind of children we are having. Even in a cell, that child can influence. So let us be careful. However, my first request to the resident judge and the registrar and the team here, let us do speedy trial for those HIV victims who are under 18 so that they can be taken for better treatment. One of them is coughing, too skinny, too bony, another one has rash all over, another one. So reinfection can even happen there. If he has a bad heart, he can easily press blood off anywhere, put on his friend's plates. By the time they finish that jail sentence, half of that cell can be sick because they are staying in the same dormitory. They are eating in the same area. They play together. They live together. And they are juveniles. They are young kids who don't know even what they are doing. There was a girl of 12, and her crime is she committed murder. She killed another baby of 5 or 3. I don't know how it happened. But it happens. But I want to thank the probation facility, this facility, that redemption center, at least for you are giving them food. Because I asked them, do you eat? They said yes. Eyo nga bwe yabadde ekyennaku twasanzeeyo ku remand home ey'e Kabale mubaddemu abaana 5 nga bonna balina obulwadde bwa siriimu kyokka nga baana bato ate nga basula n'abaana aba bulijjo
omuwala oyo gwabadde ayogerako yava mu ggwanga eri Rwanda nti wano bw'otunulira wano e Kabale waliwo ensalo okulosinga wali Katuna n'ogenda e Rwanda then waliwo Congo kati bafuna n'abaana bava mawanga ago ne basobola okuba nga abakulosinga kuba waliwo plus borders kati omwana oyo gwabadde boogerako yagenda akusomera erimu erya Grace Villas n'akwata sabbuuni n'agitabula n'agiteeka mu mmere nga yagala abaana bonna bafe so eyo embeera yabadde tewoomya nakabululu naye nga of course yasabye abakulembeze mu kitundu kino naddala RDC n'abakulembeze abalala okufaayo nnyo okulaba nti abaana bano babasalira emisango babakolereko ku misango gyabwe mu bwangu basobole okuba nga baddeyo kubanga basinga babadde bagamba nti baagala kuddayo abaddeyo ku masomero basome eyo embeera eri wano e Kabale of course bwe tunabatuuse mu bitundu ebirala tujja kuba nga tubaweereza updates na biki ebiriyo njagala kulosinga nzire mu studio SPD n'omukyala Jennifer Full Figure musobole okuba nga mugenda amaaso n'okuba nga muweereza